tujja wano kulwa Centenary Group. Centenary Group ye nannyini Centenary Bank, ye nannyini Centenary Foundation, era ye nannyini Technology Services, egenda okuteeka ekizimbe ekyamaanyi nnyo mu Masaka wano, ekisebe kya sente tugenda kiteeka wano mu Masaka. Kuri Centenary Group badde nsaba weeyo miliyoni Lulu wakuna mkaga kusaza ni hata wano baka ino buzibu bungi tugenda December 15 awonde mili kupenda mutuulide okukade 15 okuwulira akamulu ate mwamusentamu kubanga zirina ebakuluka ate kati gwenga Yesu obusaasisi ate nga tukola omulimu ogw'amaanyi wano mu Kyabukuza obuuzizza abantu n'enderera n'ebigambo byo nti ab'e Kyabukuza mukkiriza nti mukyali kisomeza muli parishi naye nange mbabuuza mukkiriza muli abantu b'e Masaka nti eno site mukkiriza nti era meeya yona akutaka zindalo n'olw'ensonga eyo ssebo omusumba ekibuga kyaka era ngenda kuteeka wamu n'olukiiko lwange amataala 10 okuva mu maduuka nga bwe nakutegeeza sapulaya waffe ye Segiken Segawa aliwa kati ndagira mulagire kujasega oludawa akali muhalabise kumweza kulyenya saba Segiken etalezo tukanda kulagira engineer waffe azitekewo ekifo kino kyake mufaanane ng'ekibuga era ng'abali mu kibuga. Saba musumba ensonga endala batulaze ekizimbe gali kwoleka ekya ekereziya entukuvu mu kifo kino. Ekizimbe ekyo kiteekwa okuzimbibwa nga kiri ku pulaani. Nasabye olukiiko lwa Masaka ngenda kuteeka ekiteeso mu kanso nsaba abakiise okutuula ne kansala Nannungi bakiwagire ebifo byonna eby'amasinzizo bibe nga tebisasula plan fees. Era ekyo njagala abakiise batuwagire to exempting places of worship from paying plan fees. Naye tekitegeeza nti mujja kuzimba nga temuleese pulaani zammwe. Zirina okuba nga zirina standards. Emu ku standards zisaba omusumba kwe kuteeka ramp ku buli kizimbe ekiyingirwa nga tetulaba wano okudduukirira bannaffe abaliko obulemu. Ate ne toilets ezizimbibwa zibenga zisoboka okuyingirwamu abantu abo nga balina n'obugaali n'okusitukirako. Maliriza nga nange nga meeya nja kuleeta ensawo za sementi 50. Nsaba Katonda bakuume neetonze ssebo omusumba olw'obuvunaanyizibwa obulala. Nsaba onzikirize ate ngende mu kitundu ekirala.